Abaganda n'Abasiraamu mbadde mbasaba page eno tugikuulemu. Otherwise bwe gutabeere gutyo, mpaawo magombe gazza ebiyiriro byagwo musaayi. Obusiraamu n'Obuganda kanzitwale nga institution ez'ebbiri naye ng'ate ziri sensitive nnyo. Omusiraamu asobola okukola ekintu ku lw'obusiraamu bwe, n'Omuganda asobola okukola ekintu naddala olw'akabaka we. Gwali soose ne weebuuza, zino institution ez'ebbiri eziri sensitive ennyo ani yazireetedde okukoonagana? Era abasibe makomera, oli musanga nga si Muganda ba political prisoners, ajja kubeera Musiraamu. Fenna nze naawe Museveni atweraliikirira, si lwakuba nti tuli babi nnyo, ne lwa nsonga nti atusobezza nnyo. Abasiraamu balema olunaku olwaleero, abalala n'amaka gaafa, abalala batambulira ku miggo, abalala bali mu ntaana, n'Abaganda abasinga bali mu makomera. Era bw'oligendako mu makomero noonye ba political prisoners, bw'atalibeera Musiraamu alibeera Muganda oba alibeera byombi. Lwaki? Obwanga tubujja ku mulabe waffe fe abajoonyeseddwa, tutandika okwerwanyisa. Ani ali emabega w'olutalo luno? Era omuvubuka okuva eri n'akuba Ssaabasajja Kabaka ogukonde, wali soose ne weebuuza nti yava mu bbanga tewaliiwo yamutuma? Abaana nga bali ku mizigo, omwana wa neiba n'ajja n'ayonoona ku mulyango gwo, naye ng'atuuse okwawula, ng'asusse n'okugenda ku poti, aswana okugenda mu kaabuyonjo kabini, naye n'asalawo okujja okwonoona ku mulyango gwo, ottangamu ku bigere nga tonnamulumba okube. Yaalibanga maama we yamusindise ng'akunoonyaamu lutalo. Abasiraamu n'Abaganda, tubuuke enkola ya Museveni eya divide and rule. Museveni asobola okubeera mulabe wammwe, naye ate ye yennyini n'abalaga nti mmwe balabe n'abalabe. Era muba mumaze okwetta n'okwesaanyaawo ku ssaawa esembayo, ye najjanga omutabaganya, najjanga omununuzi oba najjanga leefali azze okugusala. Waali soose ne weebuuza, yeekolera ne bw'ajja n'ayogera ng'abanja Kabaka we, oba ne bw'asaba Ssaabasajja Kabaka w'ajjanjabwa ekitegeerekeka? Zireeta abakungu b'emmengo okuva ku minisita, ku bakulu b'ebika, abaami b'amasaza, abaami b'amagombolola, abakozi b'oku radio ne TV, nga batuvumirira okuvvoola Buganda n'okusuula ennono za Buganda. Ne zireeta omuntu n'avuma Ssaabasajja Kabaka n'amulengezza. Mmenga eyo towulirangako kigambo kivaayo. Ako kabeera akabonero twalibanga ffe tugenda okusaanyaawo ensi yaffe, ffe Abaganda n'Abasiraamu. Kubanga ffenna bwe kituuka ku nsonga zaffe ziri sensitive nnyo, ate tuli short tempered, tewaliyo Muganda ne bw'aba mugumiikiriza atya gw'okwatira ku Ssaabasajja Kabaka n'asigala nga kiri okke oba n'atareacting. Kyokka ate era tewaliyo Musiraamu ne bw'aba musiru atya oba ne bw'aba teyasoma Busiraamu atya gw'okwatira ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'ateesiwala oba n'atanyiiga, ate ng'okunyiiga kusobola okuleeta reaction. Abaayi, guno omuliro oguli mu kwandaala ani aguseesaamu? Ani ali mu kugukumamu? Waalibaawo ekitta bantu ekigenda okujja nga gavumenti
ekyetabiddemu mabega nenga ffe nnyini Abaganda n'Abasiramu ffe tukikulembedde. Wakati yawo gavumenti egenda kutta Abaganda era gavumenti etta Abasiramu, tegenda bakuba masasi kube eyagala kiteeka mu mmwe mwennyini nti Abasiramu n'Abaganda bali mu kwetta. Naye nga buli afa ate weewunye wabeera waakwatibwa. Nkiddamu, nga buli afa ate weewunye wabeera waakwatibwa. Kubanga ffenna tukimanyi nti Obuganda n'Obusiramu institution ezebbiri ziri sensitive nnyo. Muganda mukwatire Kabaka we, Omusiramu volo w'ekitiibwa Allah, ate volo mutume sallallahu alaihi wasallama. Kakati enzite egenda okujja egenda kubeera ya bijambiya, kubanga Omuganda agamba nti ali kusongamu olugalo ndi rumenya, ali kukabya amaziga ndi mukabya musayi. Mu bufunze bajjajjaffe baatabaasanga muli nangabo oba amafumu. Kyokka ate bo bannaffe Abasiramu olw'okuba nti babapaatiikako eky'obutujju bagenda kukozesanga jambiya. Okulumba Omuganda ejja kubanga jambiya ku mutwe, okulumba Omusiramu gagenda kubeeranga mafumu. Wakati awo wabeerewo abakwatibwa. Musiramu gundi wasse Omuganda, Muganda gundi wasse Omusiramu, naye nga gavumenti y'ebirimu y'eri mu kubasaanyaawo. Kyovola bambasaba, wakati ng'ebifuba bikyatwefuka n'obusungu ffenna nga tukyayina bungi, katuleme kugwesalira, eyo peji tugikuulemu. Mame waka, twabanga n'ensonga zaffe ng'abaana nga kitwetaagisa tutabaganya tutuule mu mbuga ye, teyabuuzanga nti ggwe okoze eki naawe okoze eki, wabula yatugambanga kimu, mbadde mbasaba tuzze kutabagana. Saagala kumanya ani yasobezzaani, ani yakoze bw'ati, kubanga yamanyanga ekinaava mu kwesongamu engalo. Maama oyo wamma maama ono, maama oyo maama ono, mugenda kuvaawo temutabaganye. Mbadde mbasaba Abaganda n'Abasiramu tubeere bagezi ensonga eno tugibuuke. Otherwise jegendo tukomya mugenda kulaba ku bitaba by'omusaayi ng'Abaganda abali prominent bafudde n'Abasiramu abali prominent nga bafudde. Nkiddamu, ojja kulaba ku Muganda ali prominent ng'afudde nga si masasi, kubanga amasasi ffenna tumanyi gye gava, nga bamutemyetemye. Ate oluvannyuma olaba Omusiramu era ali prominent ng'oyo afumitiddwa mafumu naye nga tageti y'eriwa. Mmwe mwennyini mwerwanyise abajoonyeseddwa abasinze okutulugunyizibwa gavumenti eno. Mmwe bennyini mwesaanyeewo, kikome ku kwesaanyaawo. Ne wakati mu kwesaanyaawo wagenda kubeera w'abakwatibwa. Nga bw'olaba nti Omusiramu afa, Museveni ssebo n'akwata Kamuga. Kamuga y'alina obuvunaanyizibwa ku nfa ya Kirya. Kamuga y'alina obuvunaanyizibwa ku nfa ya Kiggundu. Kamuga y'alina obuvunaanyizibwa ku nfa ya Bahiga. Kamuga y'alina obuvunaanyizibwa ku nfa ya Jindi. Kye kigenda okuddamu Muganda bw'afa nga bakwata Omusiramu, Omusiramu bw'afa nga bakwata Omuganda. Kubanga ono omusajja akimanyi mumuyinako obusungu bungi nnyo. Kugambye bw'otuuka mu makomera ba political prisoners bw'ataabe Musiramu ajja kuba Muganda sinakindi byonna. Kati ayagala abeesaanyiseewo y'abayite wakati, ate oluvannyuma ajjengo omununuzi. Y'ensonga lwaki gavumenti ng'omuyima waffe tenna stepinga mu nsonga eno, kyokka ng'emanyi kye kitegeeza olutalo lw'amawanga n'amadiini.
Neru n'olutalo teruli ku mizikiti. Nti basenze omuzikiti. Oba teruli kusendawo mbuga za Buganda. Naye luli kwa yatola wa Buganda ye yavumiddwa n'omutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mubuli ngeri wabeerawo okuyiwa omusaayi. Naye ggwe weebuuze, where is government? Waliwo asobola okugamba nti gavumenti teyingira mu byamadiini. Ne gavumenti esobola n'okukusanga ng'otambula makubogo. Negamba nti nkwekengedde. Oyinza okuba oyina emisango gy'ogenda okuzza nkukutte. Nga gwe yeekengera agenda okuzza emisango alabika agenda sala kasimu n'emukwata. Naye ewali okuyiwa omusaayi mu institution is bili ezisinga okubeera sensitive nga si lutalo lwa kusenda mizikiti oba mbuga z'amasaza. Wabula abaamaanyi mu institution ezo nga be balumbiddwa, government tenna stepping in na kuyimiriza kintu ekyo. Government entegeevu oyo sheikh yabadde emukwata. Kubanga government eswa n'okugamba nti yeekolera ebigambo by'oyogera bikuma obukyayi oba bisiga obukyayi era biyinza okuvaako ekitta bantu. Sejjirinya ne Sewanyana baatugamba nti ekyabakwasa ne kibatwaza mu kkomera eruzira. Baayogera ebigambo ebikuma omuliro mu bantu era mbu bye byaleeta ebijambiya e Masaka. Mubuuze gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni ku kino ekiriwo ekigenda mu maaso tekisobola okuleeta ebijambiya n'okusinga ebyali e Masaka. Lwaki tenna stepping in? Nga mu COVID-19 yakwata yiga, hante yinza okugasa tuyingira mu bya ddiini, nga yakwata yiga ekyamutuusa n'okugenda mu ntana. Kubanga nze yiga ali mukwano gwange yayinamu endwadde ze ng'omuntu, bwe yatuuka eruzira ne bamuggya ku ddagala lye ng'ate bamukubaakuba ebiyiso. Yiga agenda okudda ku ddagala ng'eddagala lifuuse butwa era yiga n'afa. Gavumenti wakati yeekolera ng'asobola okusensinga ekitta bantu, ekigenda okuba gwe ky'ogamba yo tenna sensinga. Lwaki esirise? Era lwaki sheeyo oyo tannakwatibwa oba okuweerebwa okubuulira? Regardless okubuulirako kwali kukyamu oba kwali kutuufu, naye ekiva mu kubuulira kwe kisobola okubeera ddaamu y'omusaayi n'ensi yaffe n'esigala matongo. Lwaki gavumenti esirise? Mubufunze nti gavumenti yalibanga eyina ekigendererwa eky'okubasaanyaawo naye nga mufaanana nga mmwe abeesaanyaawo. Era nawuliziganya ne Muzeeyi Magala ne Mugatodda ku interview yonna ng'oyogera ku nsonga z'obusiraamu, n'ambuuza lwaki, ne mugamba ntaasabula mu bwo. Oyinza okubeera target egenda okusookerwako wakati w'olutalo olw'Abaganda n'Abasiraamu. Era ne Sheikh Simu saamufuna ne namutumira bemmanyi abasobola okumutuukako ne mugamba nayakkakkane. Otherwise ekigenda okuva wano mu kukasuka oba okwekasukira, gavumenti yennyini egenda kuttaka Simu ekiteeke ku Baganda, ettene Muzeeyi Magala yagala nnyo Obuganda ekiteeke ku Basiraamu. Tewali lutalo luzibu nga lwa mawanga na ddiini. Kuba olaba neddwe ddiini luzitowa, oba olaba lwa mawanga gokka luzitowa, ate olwa mawanga n'eddiini ng'ate eddiini eyo yeesinga obutayagala muntu yeemonkoolera ku mutonzi waayo oba n'omutume waayo. Ng'era ne mu bwakabaka bwonna Abaganda be bantu abataagala muntu yenna asonga mu kabaka waabwe. Kisimbalala nti aba ababiri bwe beekasukiro bawe beetunula mu buufu
ruinzo obutagwa naye ate lusobola obutabaawo naye nga waliwo alukumamu era alutambuliza munda. Kyannaku okubeera abaana b'enjala oba abaana abatazaalwa maama ali mu maka oba mukyala ali mu maka. Abalozi mwe mutasoma, mwemu abatisse ebidomola, abagesegese n'amwe afuka bamajino ate najja bakumamu olutalo ne mwerwana mwekka agenda kuloga asunsula omu kwomu. Ekyalo kirowooza nti abaana ba Katongole, abaana ba Muwulya bali mu kwesanyawo. Naye nga nnyaabo ono ali mu maka muganzirwazza atabazaala y'ali mu kubasanyawo. Ebiseera ebisinga abatulugunyizibwa ababiri balina kubeera ba mukwano nnyo okunoonya engeri gye bejja mu busibe. Tunejja tutya mu busibe ng'essaawa eno abatulugunyiziddwa ababiri twenyigidde? Mbadde mbasaba tetwenyigira, kubanga n'eyakozesa ekigambo ekyo yali mutume, kubanga teyalina nsonga lwaki yali akikozesa. Era baganda bange Abasiraamu, omusajja oyo ebigambo bye byali tebikiikirira mmwe, kubanga tewaaliwo nsonga lwaki yali abikozesa. Kati ate naffe Abaganda, ebigambo ebyo tebyafuluma mu ddiini ya Buyisiraamu, just byafuluma mu sheyi ow'Obusiraamu lwakuba yabifulumiza mu muzikiti gwa Allah. Naye abantu bangi abalya ssente nga munnaddiini yayimirira n'agamba Museveni muzeeyi motoka ekaddiye ate 2026 atuusi golowooza yali akiikirira Bukatuliki oba yali akiikirira mu kkuto gwe? Kubanga omusumba faaza 2026 onoonyayo ki? Waliyo ki ekikyo? Ozenga kadala? Ozenga chief campaigner? Ozenga muwagizi? Ozenga mutabaganya? Kakati bantu bangi abakozesa platformu okuvumaganya ekintu ekyawamu ekisibagiddwa. Ng'era bw'olaba Mayiga n'enkola ze bwe yajja n'akola statement mu kyabanja federo nga ntukya ne Kabaka ya single banja federo ne omukulu yajja kati tugenda kaba federo paka dimugende mukole ebirala, teyayogera ku lw'Abaganda. Naye yakozesa platformu ya Buganda n'okubeera Katikkiro okuyisaawo ebibye n'okuba ekyeyo ki. Ne ba imamu baba sheyi baakozesa obwa sheyi n'ekyambalo kyabwe ne platformu y'Obusiraamu okuba ekyeyo kyabwe. Simanyi oba baamanya obulabe obukirimu nti ate nabo buyinza okutwala obulamu bwa olabo yo sheyi tamanyi bulabe bwalimu nga tebugenda kuva mu Baganda, nga bugenda kuva mu Museveni, kubanga oli ye bw'aba ayagala tuteeka mu lutalo na kuttiŋŋana ayina kutandikira kweyagukuma. N'olwekyo mbadde mbasaba ba sheyi, waliwo sheyi gwe nnawulidde agamba tamale mirundi yali muganda omukatuliki bwe yavuma Kabaka temwavuma Bukatuliki, ne gundi yali mugundi bwati temwakola bwati. Mbadde mbasaba ebyo na peji yetu gikuulemu, kubanga tamale mirundi teyavumirako Kabaka mu Kereziya, yamuvumanga mirundi naye ono yavumira mu muziki teyakyambaza obuki Obusiraamu. Naye eyo si ensonga, eyo si ensonga. Ensonga eri emu ekigendererwa ekiri emabega wa kino kye ki? Nze nno bwe nkwana omukyala mba mwagala mu baana, kye kigendererwa ekiri emabega w'ekyo?
Newe ndi jane mkugaisa mubirigo. Njagala mutimago. Mba njagala mwana. Mwana sigenda mmuje mutimago. Kakati ya chikendiri wa chalu na olutalu. Chemu ino kunonya chechiri wa. Bashei namwe mutima nchari techeta. Gisaneru wachi chadja chitio. Mlaba ya gara tuwe sanyi wo. Ya gara tu sanya wo. Mchifana nchabali mkwe sanya wo. Demba sana. Peje na tujikule mu. Eroyo shei. Ye mwala mwete ftefo gena nenjiri ye masa. Jadiri ngana Museveni. Mwala mwe butono. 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 Chebuzito wa yadira atiri. Newe mbuteka mutoti. Tebujamu. Kubanga, mpawo chinyumira Museveni ngo kubala banga mweru wana. Era yensonga lwachi, atusizemwe entalo kwa opposition yezita gambika. Ayagala tuwete fika na fika. Kati Abasiramu na Abaganda, mbadde mbasaba, tuweka kanye fika na fika. Otherwise, chidako. Nga gunomre gucha gena maso. Mpawo, magombe gaza. Wali wali mkusama raizinga. Wabukule mbezewe mengo. Ayagalo kujamu yogu fuzi kubanga. Menga uli langa ayagala kujimalizo. Ba uli langa ajituse mmasansula. Ba atuse nemba kulubevi katenga Buganda. Etandi kila mubika. Ya hiyo nsonga lwachi. Neno video wa inzo gambo. Mwana alabika waka mukamwa. Mwana alwanyi sobu ganda. Unanga bavu makabaka tebavayo. Kaliso liso abe mchibi. Mwakira anga kumacha. Temudanga mwa. Hakumanyira bakulembe sa. Buganda bezimbye. Ngasine mitafu. Kugoba mpuga. Chasanya wenono kugoba mpuga. Yabie bitano chasanya wenono nezifuka program nezileta chine chimerele zichema sake budu. Mubuganda, humanyiriye mukabaka, Mubuganda, nabili ya kuata kazina Mubuganda nchise chimerelezi. Atera sija kuchizayo kubanga chimerelezi. Kuruno ngate chase. Kale, rachite baza atilisti ngaba taba ganya. Ngababa kule embezi. Ngaba taba ganya. Basisa. Kubanga chinechigenda maso runa kuwale. Bachimanyiko. Era bachina musheya. Abaganda. Buganda eri kusamarizingiwa. Kusana ukwale kubanga batu usembakulu bebi kabatani subasa nyao. Maka guno wakazi kabasatu. Nabala ni baba kwata. Jaja fekaira gajule mguru. Yazimbwa nafirwa n'omwana abaye mutemula banga yo Buganda emalirizi dosanyi zibwao oba bagituse ku matabi abalowooza nti bali mujisanyao tola banga balowooza nti bagituse ku matabi g'okujisanyao chokeno n'Abasiramu emizikiti bakoona Abasiramu basibwa bali makomera. Temula bango omusajja ali mukutusa marizinga rumu. Omusajja ali mututeeka mu ntamu. Fenna fenna Abaganda n'Abasiramu. Atusiike rumu. Muzukuke. Yensonga lwacho jja kwisanga. Ng'abakulembeze oba ab'Obusiramu. Abokuntikko nini ensonga bagitidde abamu. Kwaba manji eraga. Yobuzi, butavayo kujivumirira oba na kuleta mazzi gazikiriza muliro guno kubanga bakimanyi nti biyinza n'otwalira mu obulamu bwabwe. Diye naji participating mu abamanyi mu seven, bamanyi diye naji participating mu akyasobola okubeera target. Ekuba saba. Abaganda n'Abasiramu tokakane.
Bano bashei ababuulira enjiri yaabwe takwata bajja kudiringa na Museveni ajja kubettira. Wallahi billahi tallahi bwoba oyagala nswa n'okwongerako nti bazalinnya nendayira mu Luganda ne mu Luwalabu ajja kubettira kuba kyabatuma yakinoonya mu lutalo. Kakati kyabatuma bwaba kinoonya mu lutalo aina kutandikira ku bo okurecreatinga basheya abakuba ebyeyo mu Busiraamu bulamu bwa mwenda babutono butono era butono nnyo musobola okubeera mu lugendo ne ba YouTuber zeyimagana temuddamu mutono zaamu kamera ku nsonga y'Obusiraamu n'Obuganda kuba naye obulamu bwe butono. Sibaganda baba siramu sibasiramu bebajja okuttamagala era sibaganda bebali tabasheya abo kakuma lutalo kaseesaamu yajja okukikolako kubanga mbagambye Obusiraamu n'Obuganda Museveni abutya nnyo kati ayina okubutabangula bwesaanyiwo ate ali mu kusamarizinga Buganda kugimaliriza ky'ova olaba yakola diversion oba stunt ne famire emu omwana avumye basengabe omwana anyomye ekika omwana navuna gaze seetaaga kika si Museveni yango bye sihamu yango bi nga ye akulaga ntamanyi mugaso gwa kika ate nga bakulaga bagya muterereza obulamu nammwe abalamutandika okunyooma ebika byammwe ne basenga abammwe kubanga twakula tugamba nti ebidiba biddira bannannyini byo omwana alemereddwa okubuulirirwa ekika kubanga ekika kwe kwabanga amasiga aga Buganda eyaleero n'eyenkya kwe kwabanga amasiga ag'ennono omwana asobola okuvuma taata we ne Ssaabasajja Kabaka abasobola okumuvuma omwana asobola okuvuma ssenga we ne Ssaabasajja Kabaka asobola okumuvuma ebyo yali pulaani wakati wa famire eyo n'omwana okwongera okunafuyiza ddala Obuganda era ky'ova olaba ne bewaaliro owoozezza nti baali badde bategeera nnyo bava babuuza basenga beebaani basenga beebaani basasula fiizi etuba tunoonya fiizi basenga abeerawo era nanaakina basenga abeerawo mbaye takimanyi nti ekika kisinga kubeerawo mu bibamba si mu mirembe kati omwana oyo bajja muterereza obulamu naawe ogenda ovumesengawo yekika kinyambye ki beebatuloga beebatusiraanya olubuganda ebeesaanirawo ddala kubanga n'obwakabaka bwe bwavaawo twasigala tubukuumira mu bika Abasiraamu obaffe Abasiraamu makomere eyo tuyinayo ebisenge n'obuliri kino ekintu temumanyi tekiba kigenda kuba kumi Siraamu kumi bafa basiraamu bataano bakwatibwa basiraamu kumi bafa basiraamu bataano bakwatibwa baibino babaganda kumi bafa basiraamu bataano bakwatibwa Basiraamu kumi ne bafa Abaganda bataano ne bakwatibwa tawonde ddiini n'amawanga temulukkiriza Museveni aprovokinze ennyo Abaganda n'Abasiraamu atusalye nnyo olutalo tulumumi tulumuwa mweyo mbeera tulumuwa empusi nga tulumba ye amaanyi gano kati tusobola okugakozesa n'obusungu buno ebikyuka ne bigendewo omuntu omutuufu eyakomya olutalo luno. Say you call it a musibe bulungi.